Wow. Tusanyuse nnyo okukulaba ku programu yo Abanonya nga bulijjo. Amannya nno era sigenda kubalwisaayo bampita Philip, era nga olunaku lwa leero ngenda kuleetera ebya n'ebijjujulu ebya n'ebitibwa obutibu ebiti ku programu Abanonya nga bulijjo, era nga njagala tetugenda kuyisawo budde, nja kuleetera ebyana ebyana byalera tebyakabi nnyo bannange, naye katugende mu maaso. DJ genda mu maaso n'okayimba. We wow. Eno program Abanonya. Gwe bobanga oli eyo omuzungu yagamba love. Tuweko ka DJ kakati no nkugambye ebyana tukulete nakusuubiza nti no Judith bamutwala wiki ewedde yali omuzibe. Kakati ate wikendo tukuletedde abaana ab'enjawulo, abaana abatibwa obutibi. Kakati nno nga tonna banno kweyanjula mu bantu sooka. Tuwa kayimba kamaaso ali mu studio, omwana asooka aligitemu. Sooka ba yeyo programu Abanonya. Wewawo eno nze nakugambye. Abanonya kufumbire toke abaana webali. Kakati nno mwana muwala. Tunole erimu kamera zaffe amannya gwani. Nze lunkuse nakyejwe. Lunkuse nakyejwe toyina kulya luzungu kubanga aliye yadaga lunkuse nakyejwe mfumbira misambu akiki. Lyeryo geega amannya gange nenga above all nze ndi retired brigadier. Oli wa maje. Nali. Nali. Wali wa maje. Retired brigadier Lunkuse. Jamba afande. Jambo. Kakati afande chikuje mu barakisi. Okunonya omubezi chichi. Nange ni muntu, I have a heart. I want love. Nenga sebo akasinda tokasembereza nyo. Okay. Yes afande. Kakati nange nino mutima. I want to be nage bitu ya kadolinge byo byagala. Byagala kissing. Anti kadolinge mwamanyira mundu. Tukadolinga mundu kissing smile ba kissing anenjagala yiga. So kati njagala mubezi bangambi wanu walo mubezi. Tunjafuna so ge maguru gano bye bigere se. Awo wano se wa chama watu ofu amanyanze Philip eranga afande oli kudalaji. Brigadier. Afando nonya mubezi. Njagala mubezi. Kankunyo toyina meza. Ate meza kononyezo mubezi. Kakati njagala mubezi nenga mubezi atya njagala omuntu anambudabuda. Nze erijemba demba de mtu wa maje. Bitu bya ntalo. Mundu ku mundu sasi nyama ku nyama. Afande. Nze nwanye ntalo. Nwanye talo omutima gwange temuli yadde tonde lya alafu ne nze mbadde brigade ya nenga nze commandinga amaje gokutaka nze mbadde nwanya kutaka. Yes ndo ovawe chikopala ne chikugugumula no chikopa ne chivamu tulenda kuva mundunu njagala omusajja nga musajja ngonguli nga ayina energy ayina stamina ebyo byonna nga bina mutoko bwebawo ngaoba uli wekikubye abuke mu bbanga kube kalate akwali akole what afande oli ku program njagala omusajja afande oli ku program Abanonya bakula balaivu
What description? Yes. Sagam Saja Vera Vera. Yes. The Nanya Majes and Akbala Quena. Connie Namu Kuba Sassi. Then you go and quite a sweet. Connie Animas. What you did? Yenyabo. Cut his city mom. Yenyabo. Sebo tu sana sokula ba weba le kuberanga olaba programu abanonya nze Filipo ah nze lukuse yes hey hawonno afandakono kwata omuntu ngono akasigazi edomozi nino could you just tell me oh yes yes bana hey bana Omega Mukono! Handshake! Handshake! Ah! Habang! Afando Movezo Vandamo Funi. Chichi, Chino Chichi. Abanda, ya, retired brigadier Lucas Sagala Kumanira. Oh, Chichachin. Agambia Jacquetaga. Put it out of you. Toja Tongoeda. Tosala. Yeah. Hey, Nayo Gambia didn't have found the Musimica. I want you to know. Have fun. Is I'm seeing your massage. Get a reception igamba adako mugamba daka je aje kati adaka je adaka je banange mwangu we adaka je ani yo hello Nachi good day. Hello. Gwari no good dako. Hello. Ori good dako ku program abanonya wangamba ntino. Chicha. I found the love of my life, the apple of my eyes, my cupcake, my Gomanya abantu be wajisa mu list yo kulabikira ku buku ku mawulire. Kati Vako. Owo bateti. Ya kukuku wenji ya jori awo na woni. Ne klon kazuwa. Kati abadalo ne yankuje kanjiti. Kati vako simu yange. No sense. One more program, abanonya. Program yalele ebadde yanja ulo nyo kubanga, ebadde mobu vuyo, ebadde militaristic nyo. Na yera katugende mu maso ni program, abanonya. Ama nyanze Filipo Kagwa, era katulete omuntu waffe. Akateno no gwende tayari serious, eranga katumwanirize abanonya program. Ndoza yi ayingirewo. Wewa wakakati nonkulete dolulenzi olulenzo olujojofo ya kakati olulenzo no
Tumani Bulungi. Yes, sir. And even a programming by Danger Lirapo. Eh, but Danger Galan, Nani, Nimbanonia. Kumiaka Dino Chanonia. Tichigana. Eh, Amanya Gogwani. And the Dawdi. Eh, Kakati did get one get a call, called the Yamasu. Dawdi Soka was so called Gide, and a program on Zaji Kurida. Mistegera Soka and Toba Kula Biba Gambenti Vanilla Borulenzi. Okay. Wow, Kakati, Kakati Mbulira, Ononya. Yes, Nonya. Mm. Kakati yo Ononya. Njagala muwala mutoto simutonyo. Mm. Nenga aliyao. Namugunji fuka gamangalia utali simularu naenga inempisa ate kisingira dala sagala muwalanga yangala nyo sente wadde zonina sagala azikulembeze njagala fukwatane kwanya anga ategereta enfulumya ya sente bulungi enfulumya ya sente kuzi sikina kuzi okay ate kirala ate kupanga ina mu bwongo. Sagala mu walumanyi walubu no bwala gusanga no tandiku kunyumya na konga toina mbozi nga kanyumya simanya bya bya gatebitegerekeka kati njagala wanu nga abalamu nga abalamu kakati nsubira emyaka joji jijujuse bwe kutunulira bwo tolino nandi bad nandi roze zanti oli mufumbo era ndi mufumbo toli mufumbo programu ya banonya bino banonya nange Nang and Banonya, you're a mufumbo. Yes, Oli Wawaka. Oh, no, what's saying? Okay, Katin could take it. Oh, Navana. Eh, Avana, Jibaliba Bidi. Eh, a Kakatin anti program. Ah, again, the man, so Kakati Raban to back with against Abakura. Vantage. Tulimu camera. Echi? Tulimu camera, Abakula live verandos, a WhatsApp cut messages and socks Okuja. So come and who? Oli ku camera, Abakula live. Ononya. Why did you want to live? Mama, Mama Sandra, so you want to not just be taken. Saja, oh, you have been there today. Program in life, in life. Mama Sandra, if you want to be worried, they have been quicker. You can't see, you know, See you at the National Theatre every Thursday night. Fun Factory, in love with you.